Yeah, you go. You are coming here, you go back. You come here, you go back. Omugazo ga drills zino ziyamba omusambi yenna okwetegekera task gyayina maaso. Kwegamba bwatuuka okubeera nga ayina okuvakaminga ekizibu kyonna kyalina okusanga maaso singa omubiri ogwo aba agutegese bulungi asobola okupafuuminga obulungi. Yes, kyovaola bambu drills tuziyitamu okubeera nga beetegekera omubiri gwetegekera ekintu kye bagendako ekyamaanyi. Sprint. Omuzannyo gwa netball, speed ku kisaawe, ndowooza gwe omuzannyo ogusingako okubeera ng'abantu bababeera badduka every minute. Omuntu abeera aba alina okudduka ku kkooti. Kyovaola mbu mubaamu speed nnyingi nnyo, tukola ku speed work. Omuzannyi asobole okubeera ng'agula amawugwe, asobole okuba nga takuuwa. Wabula nga ate kwali ku kisaawe atukolera omulimu nga n'omubiri guli bulungi guli fi. Sprint, you go back. Sprint. Yeah, well done. Sprint. Gym etuyambako. Gym tebakwata bintu bingi nnyo. Gym bakwatamu obuntu babuyita bu dumbbells. Obwo obuntu buyamba bubanga bu weights kale. Weights ezo ziyamba omusambi oba omubasi okusobola okuba ng'afuna amaanyi muno mu mikono n'okuwakinga ku masozi ze ez'omubiri. Tebakwata byuma bingi nnyo, naye ekintu ekisinga ku kisaawe wano kwe tulina kuba nga tuli mu bintu bya speed, agility. Yeah, you go. You are coming here, you go back.